Mu bimu ku bika ebyasigala aboyeddwa kubaddeko Orisi, Supermatch n'ebirala ebyayingira mu ggwanga mu ngeri emenya amateeka era ng'atuusiddwa e Nakasongola ku kibangirizi ky'amakolero ekya Luweero Industries ekikulemberwa eggye lya UPDF. Ekyo nga kiwedde, ekimotoka kigunduuza kitandise okufootola sigala ono abadde azitowa ttani 36 ng'afiirizza eggwanga obuwumbi bw'ensimbi za Uganda 7 ng'omusolo wakati mu kumufukirirako amazzi n'ekigendererwa ekyokulaba nga tewali munwe gwonna ogusigala nga tegwonooneddwa okukugira abandyagadde okumuggyayo okumufuuweeta oba okumutunda beefunira ensimbi. Moses Kyomuhendo akulira ebyokuwooza omusolo ku byamaguzi ebiyingira mu ggwanga mu kitongole ki Uganda Revenue Authority agambye nti okutuuka ku kino bazze bakola ebikwekweto ku nsalo z'eggwanga mu bitundu eby'enjawulo okufuuza abayingiza ebyamaguzi mu bumenyi bw'amateeka kwe kubowa sigala ono. Twakola operations mu nsi yaffe muno naddala operations ze twakola mu Northern Uganda ne tukwata sigala ono. Sigala ono bamuyingiza nga bamusimagolinga, bamuyingiza nga bamukukusa, bamuyisa ku boda zaffe, ate ebiseera ebisinga bagiyisa mu boda ezo ezitaliiwo ezitali gazetted. Ayongeddeko nti sigala asinga ayitira mu ggwanga lya South Sudan wabula nga ne ku nsalo endala ayingira kyagambye nti kifiiriza eggwanga obutitimbe bw'ensimbi wabula agambye nti waliwo abeenyigidde mu kikolwa kino abakwatiddwa. Asinga ava South Sudan n'ayingira Uganda. Sigala ono waba ayingidde tuba twetaaga nti ayingira asasule omusolo, naye sigala ono gwe mulaba wano saawa zino gwe tuli okugezaako okusaanyaawo okudistroyinga. Sigala ono asinga talina tax stamps aba teyasasula musolo, so ogenda okwesanga nga tulina abasuspect bangi betukutte nga bakukusa sigala ono era abasinga bali mu mukomera ate abalala bakyali mu makooti tukyabawozesa. Mu ngeri y'emu Kyomuhendo annyonnyodde nti sigala yenna aba alina okuwandiikibwako obubaka obulabula abamunywa nti wabulabe eri obulamu bwabwe kyokka kwono tekiriiko ekiyinza okuviirako bannansi abamunywa okufuna endwadde enkambwe nga kkookolo w'amawuggwe n'endala. Sigala ono alina okubaako health warning eraga nti bw'oba omunywedde ayinza okukuleetera obulwadde nga kansa nga ki. Kati ezo health warnings ne labeling ku paketi zino wemba muzitunuulidde teriiko. Buli omusolo lwe guweebwa eggwanga lifuna ensimbi olw'amakubo ne gakolebwa okuzimba amalwaliro n'okuteekayo eddagala, okuzimba amasomero n'okuteekayo ebikozesebwa era guyamba n'okusasula abakozi ba gavumenti. Samuel Kawooya, BBS Telefayina, e Nakasongola.